eyitibwa National Football League ey'omwaka guno tulina essanyu nti tugimaliriza olwaleero wano ku lusozi lwa Makerere University, era nga twagala okwebaza ennyo bannaffe aba Makerere University olw'enteekateeka ennungi okulaba nti omukolo guno tugufundikidde essanyu. Ate ne twebaza nnyo olukiiko oluteesiteesi lwa liigi eno nga lukulemberwa munnaffe Mwami Semakola Mukiibi, olukoze ennyo oteebalira okulaba nti liigi y'omwaka guno tugimaliriza mu mirembe. Nga bwe mumanyi omwaka gwe tulimu omwaka muzibu mu byenfuna, amatiimu mangi gafunye okusomoozebwa mu by'essente, naye twebaza nti gasobodde okwefungiza ne gakola kyonna ekisoboka okulaba nti gatuukiriza ebyetaago byago ne gasobola okumaliriza liigi eno. Era bw'otunuulira ettutumu lya kompetishoni y'omwaka guno, kino kyongera okutuwa essuubi nti ate omwaka ogujja tujja kuba ne liigi ey'omutindo gwa waggulu n'okusinga. Nandibadde nga tubadde n'okusoomoozebwa mu by'ensimbi, naye ate twagala kwebaza abavugirizi nga bwe muwulidde abasobodde okutwegattako. Nandibadde twalibadde tusuubira ekinene ekisingako wano, naye kino kituwa essuubi nti tujja kuzimbirako omwaka ogujja okulaba nga twongera okusikiriza abavugirizi ba liigi eno batwongere ku ssente n'enteekateeka zongere okulongookeza liigi eno.